President Mustafa Mamenye gwango mulungi awulizana tenkwaniza mu program tesa nange Robert Kagolo bili abiri mu Uganda esala okulemeza gano kwera emyaka 5 ejobuweza mu okuliya mwasuze mutya endaku zomwe ziri 11 omwezi tulimu wa 11 mwaka 2020 eddakiika tokera ziri 15 zakona ku sawa 3 tugenda paka sawa 4 tubera byabufuzi byokka byabufuzi byennyini tuwakyali kulanga kula tuwali kiti wali kweyisaako byabufuzi byetulimu bili abiri mu Uganda esalawo akulembeza gano kwa emyaka 5 ejobuweereza ababadde mu bukulembeze nga baweereza babaddewo abapya bayingidde abawumudde bawumudde mu mbeera eno gye tulimu naye ali yawuliriza mukulembeze kika kigulu ali yagadde olina ensonga zo mu mbeera eno tubaleetera abakulembeze wano ne tugamba nti mubuuze ebibuuzo tukola ogwaffe nga festa nga nange Kagolo mu programu nteesa bakama batunula ne baga nti Kagolo ono asobola okukwata ensonga sajja kikulu nezikuwa nange kasalewo zikwata sajja kikulu sijja batirira sebo era nja zikwata sajja kikulu ni ne engineer bali mwezo nsoboga mulina wano musajja wanu national platform meya wetugira cyali kandi meya wanakawa naye ayagala kukiikira abantu bannakawa east mu kikolo gwango olukulu atugenda kuba tugayaagaya mu nsonga agenda tubuli enteekateeka ye gy'ayina ate era nga tugeraganya akalu ka 2016 n'akalu ka 2021 waliwo ebintu ebigenze bifaanaganamuko n'ebikyuse abaava ku platform yali Kizza Besigye ayingidde ku platform Kyagulanyi Ssentamu Amuriat ayingidde mupya mu kalulu kano n'abalala abapya abazze Mugisha Muntu New Kid on Block ayingidde otegedde kati tulinawo n'abagoberera besitajja kwogera mu mbeera eno bali 11 baagala kifo kya bukulembeze bw'eggwanga naye nayina wano General Guligoli Mugisha Muntu tumukunde General we bamukubye tia gas naye ekitwa kyagala kikwatamu abakyagala nno sebo basajja batabuse mukulu ingini bali mwezo so kubize ku bantu bafawuliza tusimbule tutandike Mexico so sijja njijjeko lw'ensonga nti wano tulina social distance yes ni sanitizer sagala mugambe nti soko mare okwe waliwo bas waliwo stop one bas is office weziri bas era nga njagala okutwala omukisa guno okwebaza Katonda nti nze ndi mu program Teesa ne Kagolo Robert Kagolo era njagala okwebaza management okumpa omukisa guno nze nga bali mwezo muntu miliyoni 4 n'okusoba ez'abana Uganda nze ndi wano ekyono osani radio y'eggwanga n'okuteekwa radio y'eggwanga awo no njagala okwebaza Katonda erinnya bali mwezo lona lulisuga nga nze mmeyawo w'Nakawa atudde Nakawa ate era nga nze candidate gwenkakasa nti ngenda kuyitamu kuwa MP agenda okukiikirira Nakawa East ndi musanyufu nnyo kubanga manyi nti abantu bangi abampuliriza bantu bangi abettanira nnyo programu eno Teesa ne Kagolo era nga tewali nsobi ngenda kulaba nti ntembeeta ensonga bulungi nnyo okulaba nti programu eno tugifuula ekigerwa kyayo kituukirira tutandikirewo olunaku lwakubiri nolwokusatu akawuwo kavuddeko tewakyali kulinda kulala ebyobufuzi ennyini emyezi egi kasooke n'ekyo emyezi 2 gimala abakulu abanoonya akalulu k'entebe ennene mu ggwanga nedda n'akatono basaana bbanga ki ekitono ennyo buli district ebadde esaana olunaku lumu ekitono naye etteeka lyali liwa at least ennaku 9 y'emyezi 3 tulina districts 10 mwasana zeyongedde mwana ana mu mukaaga nange nali mmanyi 10 ndoza mu 5 naye gye buvuddeko netegeera nti ziri district 10 mu mukaaga olw'ensonga nti gavumenti yeeyagala kutondawo mirimu gy'abanganda na bamikwano ezzeeyongera mu districts kakati kitegeeza nti
omuntu yeetaaga buli lunaku kitundu kya lunaku nti mu lunaku lumu otambudde Kampala ne Mukono oba Kampala ne Wakiso. Yes. Umalaku tosobola kumalaku. Ekyokubiri ne electoral commission yennyini terina capacity kusobozesa bantu bano kunoonya akalulu bulungi. Kikyotegeeza nja kujjayo nga ntuuse ku nkuuma y'abantu kubanga otundira abasirikale be tulina Uganda wenjogerera erina abasirikale emitwalo 47 abali abasirikale abapoliisi naye nawulidde ate kakati beesazeeko bali 4,300 amini 4,300 balazeewo abali bandooza babakaddiya abala baagira naye tulina polling station ezisukka emitwalo 3,700 tulina ebyalo biri 8,000 n'okusoba. Kakati kitegeeza nti omusirikale tetuweza musirikale na kyalo naye nga nina ekyalo zone 4 kirimu abantu 2,214 Nakawa wano kyagala kwekana na district y'Ekalangala. Kati wokibalinnya omusirikale omu tekiweza na musirikale omu lesho olw'ensonga tulina emitwalo 8 n'okusoba egy'ebyalo tulina sirikale emitwalo 4 mu 13. Kitegeeza nti buli kyalo kumpi kirina kitundu kya musirikale nga babasobola mu tiya gaasi. Nedda kati nkugambye nti wetugenda luli tubadde negundi emu nti abantu babadde watwali opposition nzigumivu okujjako Dr. Kizza Besigye. Ku luno tuli bakambwe nnyo people power nti abantu bategedde amaanyi g'abantu. Nalabye wano Bobi Wine ng'agenda okwewandiisa tumutwale okwewandiisa tiya gaasi nakuliza tiya gaasi era poliisi nekkakana nekkiriza ekyabadde kiriwo. Kati bw'ompulira bino nti tetugenda kukola laale tetugenda kukola gundi babawadde abantu 2,200 wabiwuliddeko yakoze ate ensanvu yakoze nkubulya kibayita bantu musigale owaka ne tulaba aba NRM nga bali ku kkubo bali mu kujaganya president ayitawo awabo bubira bazina amazina webekuba bampu nga ffe tetunnaba ne tugana tinedda akabampu baakaweze kubanga SOPs mujjako muziviolating akkiriza mbembaka bunawulize omulungi mukomotusha meya bali mwezo Ronald Nsubuga ayagala kukiikira abantu bannakawa East betuwe kati onyumirwe odds ezikyasinze obulungi ne promotion za Premier League sebo tuyagala soke tukole sente zino soke tuzikole ziveewo oluvannyuma tuyoke tulabe so kyetubaddeko abasirikale toto y'abasirikale mu Uganda bali bongera ne batraining 15,000 ddala zebayisa ekabalya tebannaba kutraininga era ffe tubalikommendinga sebagenda kutraininga nakakati ndi mu kusayininga documents kuba tugamba nti we have got enough police force tebalina olina internet one you google there njagala tufune how many police officers do we have how many police officers do we have mukwano gwange Francis tumwekwasize Bahene Francis webale nnyo okubanga otugoberera oyo mukwano gwange twaziwanako sebo mpulindidde obudde bwonna gye tukole kakoza James namwe mpulindidde mujje tukole mwenna mwebale nnyo okubanga nga mugoberera ne mukulu kwatawana kinana musafutaza tano staffam emnyenye gwange mulungi awuliriza eddakiika zi 24 ku ssaawa 3 tuli program Tessa nange Robert Kagulu ndine mukulu bali mwezo Ronald Nsubuga ayagala kukiikira abantu bannakawa East mu kikole gwange olukulu ate nga bwetwogerera kati ye meeya wa Nakawa gwe naye abapoliisi bali 3,714 mu 3,714 betwina currently
currently ebyalo biri emitwalo 8 bwe tuli ku gundi y'okuba akalulu wano kana nga tulunda bachairman b'ebyalo ebyalo byalinga emitwalo 6 n'ekitundu kale lafule tugambe nti emitwalo kale 7 so kiba nti tuba tetulina polisi bamala ndowooza olabye wano bagamba mitwalo 374 naye twalire mu pass out emu nga president ayogera mu prisons awo kumpi omutwalo ogumu oba akenda gwalaga luddawo omukulu byeyogerako mutegeera bulungi kuba naliwo lunaku Uganda prison zingeeyisa n'agamba nti balina abasirikale emitwalo 4.5 kakati mbuuza akenda kaluwa ba ghost workers ghost officers kiki naye kakati olabire ddala mathematics soko mbuulire nga nakakati tebanakurukurutinga abantu bagenda kukola myezi emeka mu myezi 2 maaso capacity kijoyina ekyokubira kalukano kategeesibwa dda lwaki oba traininga kati lwaki training emitwalo 5 kati nga toweza nawo mitwalo 5 bagenda traininga mitwalo 5 nga tulina emitwalo 3 bagenda kuvaawo abala nati kyeneebuuza ontegera bulungi ekyokubiri nkubuuza mukama wange wobanga otraininza abasirikale mu mitwalo 3 nga olimba DPC nagenda nakupatia gasi mu church kati ono gwogera chachi yawo jawo twalaba wano nako zonga betonda ontegera bulungi abataka abakuba mbataka bakuba mbishops abayimbogo DPC mulamba mu myaka ya training ebiri naye ng'asobola okukola ekyo kati ono gwogenda okutrainingira omwezi ogumu agenda kukola ki ne waliwo ab'SPC waliwo nabana abagunira ddiyo bagenda kutraininga SPCs LDUs batono mutegeera bulungi nnyo SPC bagenda kukomawo bebagenda bateeka mu retirement nesi retirement just bateeka katebe nedda si kye bagenda okukola kibagenda okukola kukuddamu kurikurutinga era batandise okufuna recommendation okuva waffe neze kube nakalabako sinaba kuwezayo sigine ekyandoza 10 okuva munakawo sinaba kuziweza ontegera kubanga abantu bano babagambye edda sente bagenda okufuna mitwalo 3 ndoza mu 6 naye nga bagenda kuba ku contract ya myezi 3 ontegera akasoko mpuliriza ku muntu go traininze najjanga amanya agenda kufuna mitwalo 3 anaganira okukwata miliyoni 5 ayiseewo oli eyeesimbyewo akaluwe katandikira okubbibwa akalukatandikadde okubbibwa katandikadde okubbibwa ebyo byonna nkubulira babadde badiscassinga wali ku TV ne bagamba sooka tubuulire jayo gazeti yaba returning officers efaanana etya family emu erinamu ab'eŋŋanda 80% bati bakidiscassinga ku dream nti tribe emu erinamu abantu 8 kuli 10 returning officers ne gazeti njina nagifunye Uganda gazeti ontegera bulungi kakati ebyo byonna olabira ddala nti waliwo ekigenda okukolebwa naye electoral commission tugisaba nti ebyo nanga webiri kubanga nabo bannayuganda ontegera bulungi nnyo nabo bati bannayuganda naye bageze okukwata akalulu kano mu bulambulukufu otherwise amaanyi g'abantu gajja bayuza nagambye nti abasirikale tetulina abasobola okukuuma ki akalulu omusirikale obunaanyizibwabwe Kyagulanyi bamu abasirikale n'abagaana yabagaana lwa nsonga naye electoral commission yatutegeeza nti ekola ekisoboka kyonna akkirize kubanga yandibadde kati wetwogerera yandibadde asset wa electoral commission asset w'eggwanga watuukisibwako obulabe bwonna bavunaanyizibwa nanti era kyebadde bakola kyobula bamuwadde naye kakati lwaki wali tebaziyiza okuba nti batulugunya president weba bo benyini bayambako buyambi mutegeera bulungi kakati kitegeeza ki ekyo nti temusobola kunkuuma kambeerewo n'abange benneesiga mutegeera bulungi nnyo wobanga ddala bakuwadde onkuume sebo pulezidenti yenna abakuumi ba pulezidenti bamala balayiza musajja yali atunyumiza wano bakuyita nti kagolo ogenda kuma pulezidenti bayita famireyo ne balayira nti kyonna ekituuka ku pulezidenti nga kikozingiddwa muli bafu buli family member n'alayira
nassaako omukono era be babuulira ono nti gundi wegende oyimiridde otya kati be bamulaalika omuntu waabwe akolayo bamulaalika nti gundi oyimiridde otya bitambula bulungi nti ye omulamu bwaffe buli matigga bokolera mistake naye kakati bano uliriza bano boolese okukuma president balina allegiance na president balina allegiance ne electoral commission kyobola bakwata president nga bo batunda butunuzi bwe bayambako ebiragiro biva electoral commission bava wa bosi waabwe kati ani bosi waabwe bosi waabwe yandibadde Kyagulanyi ani abamuwadde tebalina abamuwadde electoral commission awaddeyo nati yabeera nati kati awo bakisibirawo n'abantu bakizikiriza ababo nati electoral commission egamba ffe tuvunanyizibwa kuteeka akalulu n'olwekyo mwenna abali awo kati mu kaseera kano mbuze ekibuuzo simanyi kati abakulu bonna bali ku level y'emu abeesimbyewo 10 bonna bali ku level y'emu ate ona waliwo president constitution oyamuwa n'asumukako era nga wawulira nti yasobola basobola okumanipulatinga systems ne institutions nti inspector general wa police ye yagenda kukolaki kuwandiisa kwa president speaker yagenda kwewandiisa kwa president singa second member wabula nga speaker wa parliament era entebe waziraba nga ziriko speaker wa parliament inspector general of police commissioner general wa prisons ezo institutions ezitandibadde mu byabufuzi zo zagenda nezikolaki neziwerekera president kitegeeza nti already olaba nti tezetengeredde parliament yetengeredde police teyetengeredde inspector general wa police tewandibadde awo obandibaddewo banditudde bonna ne bamala ne bajja nga mwena mutudde Kyagulanyi najja gundi najja nga mwena mutudde okulaga legense eri yenna anaabeera afuuse ki president kubanga kakati mwalimu okusomukwogera ogamba nti akakiiko k'ebyokulonda kekubira tosobola kuyita bano n'obategekera ne ntebe bandizze nga baseke memba nesinga mu ofiisi zaabwe mwe bali akakiiko ako president Museveni yakalonda era kyetuba tusaba nti tunaba tuyingidde entebe tujja kubawo ne commission egenda okuba nti evunaanyizibwa okulonda n'okuteekateeka emisaala ne parliament yenyi nga tesobola kulowooza ani yalibadde alonda akakiiko ak'ebyokulonda tubeerawo ne commission yandibadde egira nti buli party ebeera ne representation ng'ekikolewo mu parliament ya East Africa nti buli party esindikayo ki ereeta ababaka mutegeera bulungi ne tubeera n'akakiiko akeetengeredde kikoleddwa Kenya kikoleddwa mu ndaba y'ebintu ogamba nti akakiiko k'ebyokulonda akaliwo aka justice byamu kamati keetengeredde tekeetengeredde nowakubadde kalina okugezaako tesobola kwetengerera nga guwanonda how gwe boss guwanonda akalimu kalina kubanga gwe kyabuntu ekyo sikigaana ne constitution yekimuwadde nati semateeka yekimuwadde kyetugamba nti tulina okutereeza semateeka gwe bakyusa ebisanja gwe bakyusa emyaka ne kana kawayiro kandibadde kakolaki katereezebwa ate si kwabo bukka nene ku inspector general police ne commissioner general ne emirimu gyonna ne tubeerawo n'abo abasobola okolaki okugaba emirimu egyo nesi president kulonda nti nalonze inspector general police nati bwamala okulonda amanya agaweza mu parliament baka parliament bagakuba mu tochi bagamba nti ono asaanidde nati kati nkugamba bwendi nzigwandi bali mulimu gwa president ku appointinga kubanga number 1 wakikolera automatically ajja kuba atane ali kubali bagobye kiri awo mulirayo kubali bagobye apinga legacy eri kama naye fecho twagala okukola kuleta systems institutions okudamu okukola era tujja kusooka kutereeza constitution ya Uganda tujja gitereeza tulabe obuyinza bwa president nga bukendezebwa obuyinza bwa honorable Kyagulanyi bukendezebwa okay awuliza mulungi cyane mu program Tesa Nangi Robert Kagolo ensonga bwezi toboziwulira ndine mukulu bali mwezo engineer katugende ku byogendo kulira nakawa east meya nakawa east teka yo erietya yanza tata njagala okutegeeza amanya abampuliriza nti nvudde ku kifo ky'obwa meya njagala ogenda kubwa MOP si lwakuba nti sigendangako ekyanyingiza ebyobufuzi kwe kulaba nti decision making nkulu nnyo aba decision makers batuletinze nnyo down nze nali nvuga pikipiki
mbokola Luweero ndi ku Jinja Road awo emmotoka yava eri lwakanya kali mu kkubo emmotoka enkasuka mu bbanga okukka wansi ng'okugulu kuvuddeko. Ndi kumpi n'eddwaliro baliyita Naggulu Hospital. Saafuna ambulance mu ssaawa ezi. Wali awo ng'okaabira awo. Nenkaabira awo. Teri akujjawo. Omwaka gw'2022 yampitangako buyisi ne banneetooloola. Ssaawa zaali mmeka? Zaali ssaawa 12 n'ekitundu ez'akawungeezi. Ova kukola. 12 nva kukola. Nva Luweero yalina weekend. Na ngenda okola kubanga abantu e Luweero bazimbanga ku weekend nali town engineer w'obulenzi. Kakati nga ngendayo okulaba nti nziyiza okuzimba mu makubo. Okuzimba mu makubo. Kubanga abantu b'Eluweero bazimbanga mu makubo, bazimbanga mu ki, ontegera bulungi nnyo. Kati nga bakikola ku weekend. Kati ku weekend ezo nga nze nsiba ku ground. Kulaba baani abazimba abonyonoonera ekibuga. Era njagala okutegeeza abantu b'Eluweero w'obulenzi banjagala nnyo kubaana bafosinga okuteekamu amakubo. Kakati emmotoka wenkuba mazeewo ekiseera ne ngamba there must be someone responsible. Gulu kwankubuddeko. Ofise mulema. Naye tewaliwo ambulance nenfuna ekirwadde bakita gas gangrene. Gwayagala okutegeera gas gangrene giteeke kubanga eringa tetanus. It's a multi-infection. Era mulago bannangirako nti nfudde. Maama yasulako mu nsiko. Naye musiko nga bantu balanze nanze nti nfudde naye nga tamanyi nti kanga tayagala bantu kujja kumusaasira. Ntega baba mukabyanga amaziga. Nga nakamaliza nti okusoma. Nze subira ya family oba oluusi. Kubanga nsobye bantaddemu ssente. Naye nfunye akabenje lwa kinya ekyandibadde kikolebwa ku mitwalo 10 ne kivaawo. N'ofiirwa okugulu. N'enfiirwa okugulu. Abamerika baali bampise bampa okugulu ne bannemesa visa mwaka gw'2002. Ani yagikulemesa? Yaginemesa mu kiseera ekyo sheya waffe yali akakwatibwa. Kati nga batya abantu bannayuganda okugenda ebweru. Era omukyala yanyima visa. Nengamba sirigenda mu Amerika. Nengamba Amerika ngitadde. Baba baginyima emirundi eti. Wabanyigira n'otuusa kati? Nabanyigira kati nja kukunyumiza nti bagimpa baagala. Mutegera bulungi nnyo. Kakati mu kaseera ako nenkola ki? Nensalawo nti nja kufuuka munnabyabufuzi. Era ekifo kye nasookerako kwe kufuuka kansala ku lukiiko olukulu olwa Kampala. Kampala City Council. Nenkuba abasajja abaali abamanyi nga ndi mulema. Ontegera bulungi nemba wangula. Mwami Kagolo gwomu kuba namawulire abatambulanga nange ne muntendeka n'okwogera. Kagere. Wangamba lunaku lumundi Kyambogo nalinga mpadde abantu banga akamotoka kapika paka batwala mu ddwaliro. Buli weekend buli gundi nabawanga emigaati nengena nengula emigaati okuwa abantu banga abaali abanaku. Wangamba naye omutima wagujjawo ogwa bantu nga gw'abasiraamu ne nga siri musiraamu. Wanyigirizanga okwogera. Amina. Era nkwebaza kubanga wanteekamu tafaali. We nava mu kifo ekyo era mumanyi bulungi nnyo bye nakola ojja kuteeka mu Google otegeere nti mu kiseera ekyo nze nasaba commission of inquiry nga tutunda ettaka lya bannayuganda naye nga bantu baali bafuna mu bufunyi. Mujjukire nti singa saalinze Garden City yali egenda gundi yali egenda State Square. Wano wansi wano ewammwe wano ku Leiru wali wagenda. Paaka ne carpet yali egenda. Nze nalwanyisa ekibba ttaka naye nga bannange bennyini abamu ab'opposition be batunda ettaka nga tebaliguza ba NRM kubanga bamanyi bajja kuguza bali mu gavumenti tebajja kubaawo alwana. Yali move. Opposition ate ettaka liguzaani wa gavumenti. Ani anagoberera tewali nekali akakodo n'ekirwanyisa ekyo. Nzija nti we navaayo neneesimbawo nenkola nnyo mu kansu wano. Naye nagenda okuwulira Ssebaana ng'akaaba. Palamenti etuwa ssente yatuwanga biliyoni 3. Jukira tesimala naye twazikozesanga mu ngeri emu endala. Biliyoni 3. Ne ngamba nti nedda kangende mu palamenti ndabe nga tukola enguudo za Kampala kubanga Kampala kye kibuga ky'eggwanga. 2006 ne mpominga ogenda mu palamenti ne bampujja akalulu. Nezikakana nengamba ndowooza kanzire wansi. Mwami Polotasio kintu yali gundi
yali meya yali chairman wa division nanga yali angambe tagenda kudda ninga kampomingire ekyo ate mbandi awo nti akomyewo ntuwoninga nekawangula akalulu ne bakabba ningenda mu kooti omulamuzi n'agamba sayina kwesimbawo sawangula ne sayina kwesimbawo nti nali musomesa mu university kubanga nali part time lecturer mu university nenga sisasula musolo amini musala otegera bulungi nnyo ekyennaku nti agugoba omusango gwange wagugoba bwati ate mwana wattu ekyaliwo amala ogugoba the following week nga ngenda okujulira ne bamutwala mu court of appeal gye ngenda lawyer n'angamba nti omanyi kakkana dayo webaza abantu nensira nenebaza abantu nensira ku ground njagala okutegeeza wenadda ku ground netandika okukolera abantu bange paka mu 2011 nakawangula amini 2016 nkoledde abantu ebyetaagisa nga meya alina emirimu gye gyanjawulo ku mubaka wa palamenti ekisinza okundeeta kwe kuba nti emyaka 2 nga ndi mu kanso tetufunyeeyo nga ndi mu kibuga muno tetufunyeeyo ddoboozi ly'abantu b'ennakawa kubanga buli agendayo akola mirimu gitali gikye omubaka wa palamenti alina emirimu 4 ogusooka gwegwokukiikirira abantu be bwogenda wano mu ansad gwobadde munnamawulire w'amaanyi genda wano mu ansad owulire nti waliwo wa mp w'ennakawa yali ayogeredde nakawa bula zero ansad weeri ne research ezikoleddwawo zimanyi tebateesa ogwo mulimu tebagukoze ebirowoozo by'abantu ogwokubiri gwe mulimu ogw'okulaba nti mutematema bajeti ne mukola bajeti eyo erina okureflectingamu interest z'abantu b'ennakawa myaka 2 tekibaddeewo tulina enguudo kilomita 2,110 abamu zatujjako amagulu ennaku ezo omukyala yagwa mwala n'abula naye namulaba oluvannyuma mulabu nagufuna myezi 5 mutegera bulungi nnyo n'olw'ensonga eyo omulimu ogwo ogw'okulaba nti tubagaininga capital city ya Uganda ebeere n'enguudo tegukoleddwa kuba nagamba we nalinga mu KCC sebaananga agamba palamenti emuwa sente kati nga kangenda enzikime mu palamenti gye ngenda kukima sente kulaba zidda wansi zikole enguudo ekibuga kibeere nga kikola nangu kano wano ku radio kuba essimu noti mwenda nanga lwaki amannya togoogera bali wano bakomenti zaba ku Facebook bayegala buzi kanjongere walebe nga tepekinga sawa zokawuliriddeko essimu eri noti 7 noti ne 2 noti 9 31 41 tuweerabira buli lwogulayo TV owandiikibwa n'ofuna omukisa ogwewangulira ekirabo ng'omwaka guggwako RK Elite Electronics ku Yamaha Center edduuka LB17 be banno ddala Nkoyo okugula ebintu okugeza embuto z'abamakanika ky'ogula kyekifa kye bakanika gwe wenna n'owetamwa n'osigala kusabira buli kimu ky'ogula ye omuntu ebyuma eby'omulembe abikulewa mu Nile Fishing Company Limited ye kampani yo ekutuusaako ebintu ebiri ku mutindo ebya Yamaha jjukira nti kyekika ekiwangaazi ate nga buli muntu akyeyunira tutunda generators ez'ekika kya Yamaha enjini z'amaato pikipiki okufiira ddala ku booda n'eddigi ez'omulembe okussaako sipeeya waabyo yenna bw'aba atwetaaze tusangibwa ku Luumu Street Yamaha Center Building oba tukubire ku simu nooti 4143852 oba nooti 772 ffe aba Nile Fishing Company tuliwo ku kuguza ebintu ebiri ku mutindo ebya Yamaha. owuliriza Star FM eyawo wennyini rediyo y'omutandikira tewekyali kudaagana
embeera buli lukya eyongera kulongooka fe abaalyanga ekimu kati tufiisa n'emmere ey'okutunda weebale kutugabira nsigo kati tunywa ku mata ne tulya ne ku magi twasuulanga tubugumuka naye kati ebyokwerinda gguluggulu abaana bagemeddwa ebirwadde binnamutta enguudo nnyingi ezikoleddwa amakolero ebyempuliziganya eddembe ly'obuntu byeyongedde nnyo abantu bangi bayiza okusoma n'okuwandiika otadde akamwenyumwenyu mu buli maka okwetoloola eggwanga tuli wamu naawe ekiseera kyonna kuba gye tulaga tulabayo kiri ku likoni mwamanyire ebyaliwo We are not even going to allow a DP candidate to come in the battalion to address us. We don't like them. kiri ku likoni byewawulira abasajja empola kitali babadde mu uganda wano wulira bongo muwanga Ffe tugambye tujja kwesenda tudde ku bbali abantu balonde gwe baagala nga bogamba nti wayogerere gwani agatwage byowulira January Jaminta Day yali omuduumizi mu mwaka ogwa 2023 23 January. program kiri ku likoni okuva ku mande mpaka lwakutaano saa 9 mpaka 10 ez'olweggulo ne Stuart Mutebi Kiwanuka. Uganda. Let's welcome the Pioneer Exception Awards 2020, the only awards of service that recognize and appreciate unsung heroes that have lived selflessly, given generously, impacted Uganda enormously, and left footprints in education, healthcare, environment protection, student research, socio-economic transformation, aid, development, public safety, peace, security, and service delivery in all its various forms. Award categories like A. Service to society, Teacher of the Year, Physician of the Year, Environment Protection Award, Student Research Award, Public Safety Award, Cross of Honor, and Servant of the Year. E. Special Award, Personality of the Year, Humanitarian Award, Change Project of the Year, Ultimate Icon Award, Woman of the Decade Award, Man of the Decade Award, Visionary Award, Lifetime Achievement Award, and the Peace Prize. Presented by Exceptional Diverse Women Foundation. Come this November 2020 at Kampala Serena Hotel. For inquiries, call 256 752 071 543 or 256-782-071-543. Thank you for serving Uganda. kinana musafaza tansita pame minyi kwa ngomunja ulizena jikaziri makumi ana musa tuli program tesa nani ngo byafuzi byokukabi tuli mtunulire gwanga yafe abakulembeze tuli mteka mu office emyaka 5 ejo buweza myaka 5 butalo na mukulembeze mu jiba jikusaze nolwecho fali nyokondo mukulembeze agenda kubeera okulabanga atukyuse ebifo olambu affe ebifo byetubeera mwami bali mwezo ebizibu bye tulina mu Kampala bifaanagana eby'enakawa ebiriwo finance na muwakiso ebisinga bifaanagana obukyafu kasasiro amalwaliro enguudo emyala byonna tembina ebyo mu nakawa tebiri ebizibu kakati awo ekiva kuki abantu baffe ku nsimbi abantu baffe lwakuba nti balowooza nti omulimu gwa member of parliament kwe kuziika kwe kugenda kulumbe n'owaata kwe kugula ambulance egyo gyonna si mirimu gya mubaka wa parliament naye mu buntu gikolebwa kya buvunaanyizibwa member of parliament wabawo omuntu wafudde ogenda omuziika n'oba onfunye empewo ng'eno okujja okumwogerako nti bannange tufiiriddwa omuntu era mbatumira abantu ne bamanya nti omubaka waabwe waali naye emirimu giri ena emikulu bannayuganda gye batalengera ne balowooza nti omuntu atagenze mu parliament naye ng'ali mu community abagasa nnyo parliament emirimu gya parliament gikolebwa mu parliament ogusooka mbagambe gwa kukiikirira abantu na birowoozo byabwe ogwokubiri gwa kutematema budget n'osakira banno kati otabera mu parliament bikuyitako abantu aba ne bafunamu kubanga bo babadde babadde mu parliament naye gw'olwoka tobaddeeyo n'otafunamu
omulimu ogwokusatu member of parliament galina okukola gwe gwokulaba nti alondola ensimbi z'omuwomusolo n'amateeka nga gatekebwa mu nkola rule of law ontegera bulungi naye wesanga ng'omubaka taliiyo mu parliament kukiikirira waba gyali ng'agenze talina kyayogedde n'adda mu korido n'atandika okwogera kunoloza nti ayogedde mu parliament kumbe abadde genda kwansadi talabikaangayo baveeyo bandage ababaka baffe kyebogedde ye research zakolebwa ne bagamba nti babaka batogedde mu parliament kati olaba nga saaki waliwo omubaka eyajja mu parliament member parliament nayimuka n'agamba speaker there is a stranger in parliament nga tayingirangako naye ng'asasanyizibwako biliyoni 3 ekisanja sente ezo zandigenze ne zizimba essomero lya USE ne tufunamu zandigenze mu ddwaliro kyova olaba nti ffe nga nup twagala okuba nti wetuba tututa obukulembeze tukendeeze parliament wetubanga mu parliament mu kiseera kino tusobodde okubeera n'ababaka 8 ne basobola okukola omulimu omulungi lwaki tetukendeeza parliament ababaka 4 n'okusoma ne tubajjawo sente ezo ne zigenda okusasula emisaala Bobi Wine kyabagambye nti bannange tugenda kwongeza emisaala egya poliisi tugenda kwongeza emisaala gy'abantu lwaki kubanga sente nyingi nnyo waliwo weziyita emiwaatwa corruption mu parliament n'ebeera gyeri corruption eri mu parliament nti ababaka n'okuyisa bajeti y'ekitongole oluusi bamala kukkiriza nguzi kale we beetandikidde ku leve eyo lwaki tetugamba tukendeeza ababaka omwami oyo mwebaza nnyo yaffe bajjewo system eriwo nti abafuzi abantu bebafuga tebamanyi mulimu gwe bakola ndowooza system naafu era tubabadde tukibeebaza bajje bagire ddala madikema tuyenza nnyo tuyanzike muje mukyuse muje abantu abo hello bali kuweereza sebo nakukuliza sebo ngaata genyazi namba 2 bikibuye sebo engeri balimu ezo sebo akalunga kwagaliza kubanga tuli mu kibiina kyekibo ekya nuufu ate experience ogiina okukitiranga bwezoyogera ate nange ebbanga lyankulabidde naye bw'onooba sebo otuuse mu paalamenti ku nsonga za Buganda oyimiriddewa kubanga obedda ebigambo obyogera ate kati ogenda kubeera mu Buganda kokati oli mu paalamenti ensonga za Buganda si masonga ozimanyi ogenda kukulirira otya tangaza amawulire ensonga za Buganda oyimiridde otya bulwajja kubanga akwanukola halo nkuluka guno sebo esebo webale kuweereza esebo nakukuliza sebo bebaza byokolera ensi eno waawo sebo manja latamani bwatunga kimu n'okutakola gyetetamu ye pulezidenti wange mukulu mulamusiza mukulu bali mwezo yesebo honorable kwagala nnyo sebo era ensonga zikola bulungi endaga wadde lyabuusabuusa sokera ddala sooka okwebaza gyonna gyetutambulidde ng'abanuupu abantu batulaze essanyu erira kyonna kyonna gyetugenda erira kitugumu abantu batulagawula zissanyu ensonga ozogedde oba oli mwezo naye nze ekintu kyenewunya ku babaka ba paalamenti abamu agenda n'agamba kyaguza ambulance tugende mukawepegaweti omukulu yagula ambulance naye ambulance ye ate okufuna ekizibu n'ofiisa omuntu okutwala mayiti ate bakusaba ssente kati ze babaka ba paalamenti bwabala n'agamba kyaguza ambulance bayeyamba bantu ekyo si mirimu gya mubaka wa paalamenti bwate yambulance tutugasiza eyamunyagwa okuzifuna ya ssente so omukulu bali mwezo ensonga ze nnyingi nnyo kuteekeza abantu nakubatakira abantu b'ennakaweeyo bakolamu omunyonyesi bakuwa akalulu tuyenza nnyo speed batwala speed olw'okuba akadde katulina katono nnyo ate nga mwagala muteese tufune abawera kumpu abadde mu lumalo basomesa wagisebo webale tuweereza esebo nakukuliza sebo ono abayiga ekitegeeza nanzala yebukamansimbi ebyemeeru ku majani njagala buuza omusajja oyo aga nti Bobi Wine pulezidenti kikyazo tugamba abasoboka okwesimbawo tebatoogerangako kale tuyenza nnyo kiyinza obagamba abesimba tebatayogerangako ali ku majani eri gyali hello mwami kagolo wangisebo webale kuweereza esebo nakukuliza sebo
Makita jamii bisemogere kudalo ni security company mufungo. Kuye kwebaza mwami meya bali mwezi. Kuba twasazeewo dda abantu b'emufungo. Kumpi abantu b'Enakawa bonna baasazeewo meya bali mwezi gwe tugenda okuteekamu obwesigwe tumusindike ku member of parliament. Taata neyanza. Speed tutende speed kwa zona nti. Oyo musajja wanga manyi nti bakoledde enguudo. Kati katugende masalo. Hello. Aba kuwereza. Ese bunakuliza sebo. Abanga ndekoli ABM ekyengera. Sebo. Andi wano kwesha kwa nsanja president wange. Kiberaga mbali mwezo jega mwebaza. Akoledde abantu atishoka yasoka no tula nekitanga atugamba kyagulanyi masanyalaze. Yesu abana tulaga wa kyagulanyi masanyalaze nakana akyaliwo. Ali bado muwega mumbe ya dala kalulu. Bali badde zenero no mutya mwesingireko okuleka mu bwego mukyamu. Wira basibo wira ichoka mu program enisikiza kuvuma asasikiza kunafiya muntu kubanga nze moderator buvunanzibwa bwange okuprotecting abantu bakabira musuyo wale message zesisoma olwo okutasa siso wabale kuwereza bana ese unakuliza sebo nze mbikibogira kubaza ese boseso kuliza sebo marika omukulu honalebe bali mwezi okubagala nyavira kutola okwebaza byonna byosobola okukolera banna Taata neyanza. Osobodde okugezaako okubanira omuntu wa wansi ebyomukoledde nga byonna bitegeerekeka. So sitegeeza nti singa oli mu gavumenti enkozi obulungi wandibadde Nakawa singa katerewo matabuta. Tukize tugaane nze saabusabye abantu ba Nakawa ku byonna byoyogera nebyobaweereza ate bakwongesa okulinyiza eddaala naawe osobole okubaako olinnyisa eddaala mwe byennyini nyini byebaweera. Akadde awulizamulungi katukutte amukulu kakooza kansala kakooza awiza message wano njirabye wano oginsomera awo ajuliza message ngagamba nti nno buno nti wale tuweereza ndowooza nti gwe meya ne honorable bakaziguluka mukolidde honorable Hindi pass kansala kakooza simanyi kyategeezezza awo nedda nti olwokuba twesimbyewo fembi gitukolere nedda tetusobola kuba muli babiri tewaliwo olunaku na lumu FDC wetaleeta naffe ne tuleeta naye nzize mbawangula tuli FDC yanteekako abantu babiri nejjamu omu naye nabakuba nga ne NRM we yaliwo era wa NRM yali wakusatu otegera bulungi katosobola kuŋŋamba nti okuvuganya nga waliwo empologoma yasigaza amanyi mu Nakawa gye bayita bali mweso Ronald Isubuga tosobola okuleeta Luhindi ne Kabaziguluka no ani luddawo bali mwezo you're joking Subuga you're joking sisobola kukkiriza kuwangulwa ate naganda kasana yige enkuma y'akalulu sibbibwa mwe mbawoninga mwe mbabuulira waliwo abadde baagala okubba akaluluko batandika dda kabba waliwo ba biliyoni 3 kunkuba bamafia ababbi b'ettaka be mbadde nwanyisa ng'ozanya n'okuzanya obubbi obadde Nakawa naye nsobodde okulwanirira omuntu wa bulijjo ebitongole nga byekobaana okubba ettaka ly'abantu nga bambagana okugenda mu kooti bambi okulaba nti nyumba z'abantu zimenyebwa nga n'ekitongole kyaffe mwekiri naye ne mbalemesa kakati onojja luddawo waliwo omwami yagambye wakumajaani eyo omajaani nti kiki kyetwogedde kyetugenda okukola ekitaayogerwa nedda ali mumajaani afuna nusu 13,000 tugamba nti nedda twagala okulaba nti ofuna ku sente zikola ki ezimala naawe osomeseko ku mwana afukeko nga bali mwezo oli awo oli mu kubuuza bitategerekeka naawe buuza ekintu ekitegerekeka otegeere nti twazze kukyusa mbeera za muntu munaku kyetugenda okukola otegera bulungi nnyo waliwo omulala yabuuziza ati yasoose egundi ya Buganda njogera ku Ssemasonga ndi mu Buganda era ngenda kubeera mu Buganda caucus njagala okutegeeza nti Ssaabasajja Kabaka enju gyenvaamu empya zenvaamu ziwagira nnyo Buganda kubanga tuli basajja Baganda taata mukulu wange Ssebwana gwe nzira ku mugongo taata wange wagombolola otegera mwami Nsuga expedite nakyogo ku mwalo muwala wange naye wagombolola nze nasalawo okujja okuweereza Ssaabasajja Kabaka nga mpita eno nsobole okuba nti ntuuse ensonga za Buganda era ekintwala mu parliament ze ensonga za Buganda Ssemasonga
zezimu kwezo n'okulaba nti tugasa abantu kubera nti tubakolera ekyo kisaanidde. Wagisebo. Isebo. Tutumye okutumeza omukaka ero naliko. Omulundi natoka okubiri. Zakati mantika. Amanya akatoddanire kabejja. Yani mubizibwawo nalebo bali mulezo itumu. Mwana kabumutalo takulezo badabado kuchikinda kitale muzira. Walimo kuona sente kubanga basobola okusigaza kike banakozesa nga birungi kubanga tubona Wira basibo tuyenze. Sibo nga program egwa. Tuweme sawa bbiri. Bijwa byoti. Kale njagala kutegeeza abantu nti wenjijayo ebintu byensobodde okulobingira Nakawa. Nze ng'omukulembeze nebaza Katonda nti